Kavuma Nalulungi bebyobulambuzi mu Buganda yonna era nga Nalulungi bebyobulambuzi mu Buganda yonna kumpa omukisa okufuuka Nalulungi wa Buganda era okutikkirwa Nnaabagereka kimpadde ettutumu ly'amaanyi mu nsi. Neebaza ekitongole eky'ebyobulambuzi obuwagizi ebbanga lyonna. Neebaza abazadde olw'obuwagizi bwe bampa okwetaba mu mpaka era bye mukyampa okutuusa kati. Ngenda kweyongera e Malaysia mu mpaka za Miss Tourism International era nsuubiza okuvayo n'engule okuteeka Buganda ne Uganda yonna ku ntikko. Neeyama okukolera awamu ne PHTV okutumbula obuwangwa n'obulambuzi mu Buganda ne mu Uganda yonna. Era nga nsuubiza okukolera awamu ne bannange tetwavuganya okwekulaakulanya ng'abaana abawala nga tuyita mu pulojekiti zaffe ez'enjawulo. Nyongera okukubiriza abazadde okuwagira abaana abawala mu nteekateeka z'obwannalulungi kubanga mulimu emiganyulo mingi. Mpeera mu maaso ga Katikkiro nti sijja kusuulirira buwangwa na nnono yange era nja kulwanira nnyo obulambuzi mu Buganda ne mu Uganda yonna kubanga okumanya obuwangwa y'ensibuko ya buli kintu. Okutuuka ku buwanguzi kulikira ddala naye abantu omuntu beeta Sydney ekibuga kiri mu Australia asookera kwono naye ekibuga kirungi nnyo kakati ndowooza bazadde bantu kubanga mulungi n'omuwa erinnya eyo kati naye obuuna akutadde ku maama kulikira ddala nkulisa na bano ow'ebusiro ndowooza oba oli w'ebugere mbakulisa ne munnaffe okuva Karamoja Nova West Nile. Karamoja is a very beautiful people. Oh yeah. I was in Katikkiro in November last year, and if I knew that she was coming, I would have come with my photos to prove what I've just said. I'm not surprised that she won the crown for that region. Waliwo obulungi obulabika kati nga mu bawala bali bulina mu balungi mu maaso mu mibiri naye waliyo n'obulungi obulala bungi. Waliyo obulungi obw'omutima. Omuntu nga mulungi nnyo naye nga watima n'obulungi bwe bufa gye biggwera kubanga abantu bamwetamwa. Obulungi obw'omutima kintu kikulu era ndowooza mu mpaka zino waliwo n'ekikopo kye bagaba asinze okulabika nga bakita congeniality. Omuntu atali congenio tasobola kuba na mutima mulungi kubanga essanyu liba likuva munda. Obulungi obw'omutima. Waliwo n'obulungi obw'obwongo. Okuba n'endabika ennungi naye ng'obwongo bunafu nakyo tikisatusa. Simanyi oba mwala bakakatambi ak'omuwala omulungi ennyo n'agenda mu library n'asaba fish and chips ku counter. Oli n'amugamba bwe yagamba this is a library. N'agamba I want fish and chips. Kubanga library teboogereramu wabayo akasirise n'atasobola kukitegeera
ennyanja wabayo bitabo naye nga mulungi muzima wano kungulu awo nno banyabo obulungi bugenderamu n'ebintu ebirala ng'empisa simanyi oba mwali muwuliddeko oluyimba bano baana bato bayinza okuba tebalumanyi funda n'omubi ng'azaala ng'alima ng'ayaniza n'amagenyi oli yajja n'ateeka omuwala mulungi nga bano abawala ba naye nga tasobola kufumba tasobola kwaniriza bagenyi ezo si mpisambi ndozoba n'okuzaala naye tazaala n'olwekyo tubakubiriza okusooka mukuume endabika yammwe bano abawala abasatu bajja netukolako nabo dduyiro nembalagako katonotono nekinsanyusa mulina okukuuma obulungi bwammwe obulungi katonda bwakukuwa naawe olina okufaayo n'ogwekulumiramu kyekisooka mulina okukuuma endabika zammwe nga nnungi ekyokubiri mwokiwaze obwongo musome ebitabo temubeeraawo kugundi eno temubeeraawo kugundi kujegeju ejegeju mumumanyi mwami Stephen Busuulu alina akazanyo kabeereko birungi biwumuza naye olina okubako byoyiga okwokiwaza obwongo ng'oli muwala mulungi nga muntu okubanga olina obwongo ekyokusatu mweyise bulungi teri muntu atama ng'omuntu omulungi nga wampisanga waliwo omuntu yankubidde essimu muyambe muzzukulu we bamugobye mu ssomero muzzukulu mwana wa mutabani we naatya okwogera n'ab'essomero eryo kakati nze nenjogera n'abakubira essomero nebagamba omwana twandimuyambye naye nnyina w'omwana mulungi nnyo naye kyakumya obulungi n'empisa embi bwe bagamba n'essomero teri kintu kitamanga mukazi mulungi nga wampisa mbi ofunda n'omubi ng'ayamiriza n'abagenyi ekyokuna obulungi mu bukozesa okufuna emikisa tegyogera omukisa tegwogera wano erubaga waliwo ebide bayinza okubikuba olunambeera wano ebirala saamusanvu muyinza okubiwulira emikisa tegiringa bide tegyogera gwolina okumanya nti wano waliwo omukisa